mutambulire ku Kristo kubanga ate obaoliawo singa onoofuna obuzibu nange kijja kuba kinkwatako bwe sisonde nga bagamba oyo tasonda mu community naye ate nga nakugamba kikuŋŋambisa kwewala kusonda singa ebizibu bigwa so n'olw'ensonga eyo kikulu nnyo nga lumu ffe tugenda kubeera e Woburn ab'e Maryland bagenda kubeera e Greenbelt ab'e California bagenda kubeera e Van Nuys buli wamu waliwo omusomo buli w'oli waliwo omusomo n'olwekyo kyenja okusaba gwe just funa obudde ojje otambule naffe oyige temu gw'omusanvu tugende Vegas tewali nnyo kyogenda kukola oyinza okukolayo kale eddoola ebisatu oba ebitaano oba engeri gye ziri nnaku nnyingi oyinza okukolayo n'olukumi but at the end of the day olukumi si lwe weetaaga okugaggawala okugaggawala weetaaga magezi kati bw'onooba nga tofunye magezi ago ne bw'onookola n'okola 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 olukumi ne bw'oba ogenda kukola 1,200 ku olwo kasita oba nga tolina magezi gagenda zikubisaamu era sitiri ogenda zikola ate era ozispendinga nga bw'obadde ozispendinga so y'ensonga lwaki tulowooza nti kikulu nnyo okujja mu musomo ogwo okuregisteringa ddoola 300 nabagamba twagulayo tiketi ez'ensusso buli muntu wano namugamba nti gulayo tiketi tomanya wajja kubeerayo bannaffe abaagala okujja mu musomo ogwo ng'ate tewakyali tiketi so twagulayo tiketi naye of course tetwagula nnyingi so tuzigwerayo ku first come first serve omwezi gwakutaano ntwala omukisa guno okujjukiza nti omwaka tugutuuse wakati omwaka tugutuuse wakati so kitegeeza nti bw'oba olina kyewategeka bwe bulungi oba oli awo akasente kozootereka kati okuva lwe twayogera omwaka nga gutandika wakaterekako emitwalo gy'etaano nkujjukiza 2 hours nsoke tuzibalemu wano nti bw'oba ng'oterese nga bwe twayogera ng'omwaka guno gutandika ng'oterese 2 hours buli lunaku tugambe nti okola era tugendere ku muntu akola $20 per hour bw'oba ng'ozootereka ozootereka 2 hours z'eddoola 40 buli lunaku buli mwezi buli wiiki z'eddoola 200 ng'okola ennaku 5 z'eddoola 200 buli wiiki kitegeeza buli mwezi otereka 8 per month kakati 8 olwo ate bw'oba nga oluterese okuva January paka kati guno omwezi gwakutaano so 8 emirundi 5 z'enkumizo 4 ziwaakatereka congratulations bw'oba ng'otereka 2 hours buli lunaku kakyanga ntandika kukyogera paka kati 4,000 ziwaakatereka ng'okola $20 per hour bw'oba nga wakireka we nakyogerera tofaayo tutandikire wano kati naye ate era bw'otatandika era nja kukujjukiza ng'omwaka guggwako tewange emyezi nno kati 12 kati oli 9/6 because okusavinga bwe kutyo bwe kubeera it is a discipline it is a discipline gy'ogenda okuyiga obuyizi tebagikuzaaliramu wabula ogyeteekako bwetesinoga nti naye omusajja ono ayogera nnyo 2 hours kanzigyeko kakati ate ekyangu kwe kuziteeka mu akawunti mwe zikulira
Nekale bw'obanga gw'osazeewo nti nebwe zitabeera mu akawunti kukula, kale beeraawo ng'omanyi nti waakiri nnina 1,000 kati. Naye ebbanga lyo ligenda litambula. Ekinaavaamu ng'omwaka guggwaako ng'emyaka 2, ng'emyaka 3, ng'olina ebikutawaanya. Omanyi mwami Kakande oyogera ebintu ebyo, naye ekikulu nnina ebintawaanya. Ekikulu omanyi ebintu ebyo njagala obitandika, naye ekikulu nnina ebintawaanya. Ebikutawaanya bigende nga bikutawaanya, nga bikutawaanya, nga bikutawaanya, paka okukakana ng'emyaka 10 ebikutawaanya tebikyuka, wabula byeyongera bweyongezi. So okusavinga is a discipline that you must embrace. Gwe ng'omuntu ogambe naye lwaki sitandika? Mwami Kakande wali ogamba kati nkoze ntya? Otandike okuzimba financial foundation. Buli lunaku olugenda terudda. Buli lunaku olwaleero ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokutaano mu 2024. 2023 talidda mpaka lw'olifa. April 2024 talidda mpaka lw'olifa. So ebintu bino tubyogerako ng'abasaaga naye ng'ate bikulu nnyo era tuteekeddwa okubigoberera. Now, njagala okujjukiza okuzimba financial foundation. Njagala okujjukiza nti bwe tuba tuzimba obugagga, tuzimba financial foundation. Financial foundation gye twagamba nti obeera ne proper protection n'obeera ne debt management system n'obeera ne emergency fund n'obeera ne investment. Kino kwe kuzimba obugagga bwe bayita obwensibo. Era nabagamba nti ekizibu kyaffe nti tubeera excited nnyo ku investments. Era ebiseera ebisinga obeera worried nti siina investments. Naye zino pillars bw'obanga toziyina mu finances zo, investment okola ya bwereere. Nkiddamu, bw'obanga tolina pillars zino finances zo, nga tolinaamu proper protection which is insurance, nga tolinaamu debt management system, nga tolina system ya kumanaginga mabanja, nga tolina emergency fund, then investment ya bwereere tekugasa. Yes. Njagala tutandika okuzimba financial foundation eno olwaleero. Mu kuzimba financial foundation tugambye nti twetaaga okutandika ne proper protection. Proper protection. Protection kitegeeza ki? Protection kitegeeza kwekuuma. Okwekuuma. Naye ate bwe twongerako ekigambo proper, kitegeeza nti tutegeeza okwekuuma okwannamaddala.
okwekuuma okwannamaddala ye proper protection. Now, okwekuuma okwannamaddala tukukola tutya? Tuba twogera ku insurance. Yala twogere ku insurance. Bwe twogera ku insurance, tetwogera ku life insurance yokka. Wabula twogera ku health insurance. So, life insurance, of course, we want to make sure you're protecting what matters. And what matters is life. So you must have life insurance. You must have health insurance. And you must have property insurance. Ebintu byo biri protected bulungi. Ne bw'oba opangisa ekiteesaawo renters insurance era still ku protectinga bintu byo. Tewange, singa omuliro gujja ne gwaka ku apartment yo, ebintu byebyo, lwaki oddayo okufuna ki? Okugula ebintu ebipya. Mu kifo ky'okugula ebipya, insurance k'ekuwa ssente ozikozesa okugula ebintu. Mu kifo ky'okutandika obuto. Lwaki insurance tudemu okugya embracinga? Kubanga ewaffe ebiseera ebisinga tebikola. Naye njagala okunnyonnyola nnyabo ne ssebo ali ku mukutu guno, oba ndabira ku Facebook, oba ndabira ku TikTok, nti muno mu nsi mwe twajja ebintu bino bikola. Kati tuteekeddwa obbi embracinga kubanga bikola. Ekizibu kyaffe kiri kimu. Nti bwe tujja mu America oba mu Canada oba ensi zonna ze tuzze, obwongo bwaffe busigala bufirika. Kyokola nti buli kye tulowooza tulowooza nnyo, kati singa nzirayo, kati bwe nzirayo, kati okuŋŋamba okusasula insurance, kati bwe nzirirayo awo. We are always thinking bwe bandipootinga kati kati bwe bandipootinga. We are obwongo bwaffe buli programmed to think negative every single time. Okuva gye tukuzibwa. Tolowoozaako ku naye singa mbeera successful mu America wano. Naye singa nfuna ssente. Obwongo bwo butwa kizibu nnyo okubeera awo ng'olowooza ku singa nfuna ssente, singa mbeera successful, singa, and that is where we want to be. Because obwongo ky'obugamba okukola kye bugenda okuba. Bw'oba limitinga kukulowooleza ku negativity, bugenda kubeera negative all throughout. So, kati bwe twogera ku insurance, tetwogera bwogezi ku life insurance, tetwogera bwogezi ku health insurance, twogera ne ku property. Eyo property yo eri very expensive. Kebere simu. Juze simu yange yafa out of the blue. Nefa. Olw'okuba eriko insurance, nakubira bukubizi T-Mobile ne mbagamba abange simu yange nze yafudde sikitegeera. Ye, gitwaleko ku T-Mobile ne bagigeragezaako ne bagigezaako neegaana nga just ebuza network. Ne bagamba okay, eriko insurance nti ya. Okay, gishippinge katukushippingira endala, bwetuuka jamu ebintu byo biteeke mweri eyo gituddize. And that's what I did. Singa saalina insurance ku simu, kitegeeza nali nina kuddayo kugula ki? Simu ndala. But do you know how much I pay ku insurance y'esimu? Kati fo obuzibu olowooza nti ekyo tekijja kubaawo. Yes, bwe kiba tekibaddewo, well and good. Naye watya nga kibaddewo? Insurance is all about watya. What if?
Kati ffe ekizibu kyaffe nti tujja wano nga tobeerangako na insurance ya mmotoka. Kakyanga obaawo ate nali njiinawa. Ng'obadde ne mmotoka okumala emyaka abiri. Ky'olina ku mmotoka bakiyita third party naye tolabangako ng'ekola. E Uganda. Naye njala kubuulira nti eyo Uganda. Kati ate tuli mu America. Mu byaddala third party yandibadde ekola singa omuntu afuna accident. Naye omanyi n'ogikleiming. Tumanyi. Ensonga lwaki ne bwe wafuna accident tewalowooza nti osasula third party. Kati tuzze mu America ebintu gye bikola. Now tukozese ebintu ebyo kkola because tusasula ssente zaffe bikole. Ye property insurance. Specifically, njagala nnyo twogere ku car insurance. Ebiseera ebisinga tusasulira car insurance olw'okuba eri compulsory so si olw'okuba tugyetaaga. Tusasulira car insurance kubanga mu Massachusetts tosobola vuga mmotoka nga toyina ki? Nga toyina insurance. Ng'eyo yokka ensonga lwaki osasula insurance. So si lwakuba nti ogitegeera, so si lwakuba nti omanyi nti ogyetaaga. Ky'ova olaba nti singa nkubuuza nti mmotoka yo coverage yo ecoveringa ki, tomanyi. Omanyi kimu nti nnina coverage oba omanyi kimu nti nze nnina comprehensive. Ecoveringa ki comprehensive? Ecoveringa byonna. Byonna mwami Kakande, byonna nze biyina. Ebintu bino weetaaga obiyiga. Bwe twogera ku car insurance specifically. Of course, waliwo state bbiri nga zo live free or die. Nga ebya insurance tebibakwatako. Kati ate bo nabo bali very dangerous kubanga oyo bwakutomera. Gw'omanyi. Kyova osanga omuntu ow'e New Hampshire ng'avuga ebbali mu vire kubanga ye talina kyafiirwa. Iki edde ng'akutomeredde wamu. Emmotoka ye terina insurance. Ekyo ye kyalina. Emmotoka ye terina insurance. Now. Bola ya biri tebeera ku bo benyini all the time. Bwe twogera ku car insurance, coverage y'emmotoka eringa bw'olaba credit. Yagala sharinga wano. Coverage gy'olonda affectinga price yo. Oba esinziira ku price gy'olina. Just like choosing not to pay for your bills. Era nga bw'olaba nti credit yeefa, na wano ku car insurance bw'obeera ne good credit obeera low risk, bw'obeera ne bad credit obeera ne high risk mu credit, kati ne mu coverage bw'otyo bw'ebeera. Bw'obeera ne high liability coverage limit obeera ne low risk kukufailinga. Bobera ne low liability coverage, obera ne high risk mu coveringa. Waliwo coverage ezili required, ne wabeerawo n'ezili optional. Okay? Waliwo coverage mu insurance ezili required, ne wabeerawo n'ezili optional.
Is it required memory bodily injury, property damage, uninsured motorist, underinsured motorist, medical payments, personal injury protection, chibaita PIP, over? Netuwea ne property damage. Then wabera weziri optional, muli collision, comprehensive, glass coverage, roadside assistance, rent ne rental. Okay? Now, kitegeza achi. Tuina type zenja ulo, muka insurance coverage. Liability. It is required by law mu state zisingo kunji. What does it cover? It covers the other driver's expenses, got damage, injury, or death. If you cause an accident, go vuga, or konye. So insurance yo no covering only. Then it covers two components. Omuli, bodily injury liability, or you're covering our medical expenses. Then the muberamu, property damage, a covering repair costs kumotokai. Oba fancy, oba mailboxi, oba bichi, byonna byonna byokoonye. Then, netuwea ne personal injury protection, eri mandatory mu states ezimu, covering gwe, gwe nanyi gwavuga, covering gwe. So it covers your medical expenses after an accident, regardless of whose fault. Then it may also cover funeral costs, child care, or lost wages due to injuries. A personal injury protection. Then the two way to it, uninsured motorist coverage, a ku protecting single muntu akutomedde when New Hampshire. Tarina insurance. Na wano waluwa wabera ne nga ye ya talafia. So, wawanga ya kutomede, ngo inako ku insurance yonga kuliko uninsured motorist coverage. Then chitegeza, again covering medical expenses and property damage yo. And it provides additional protection when the at-fault driver's insurance is insufficient. Singa ori over insurance here, temala, then, enesobolo okuchiga tao. Nae jukira, eri optional. Then, netubela nejebaita, collision coverage. Eri optional, but it is required if you have an auto loan over lease. If you say every single moro kabobo charge is asurida, eba required. Ruachi kubange genda asurida motokayo, boebeda mu accident, regardless of whose fault. And then it covers accidents with other vehicles and damage to stationary objects. So bobange moro kayo echari kuloni, then eyo, if you say every single, ogenda kolachi, ogenda kujisa surira. Okay? Then, netuwela ne, netuita comprehensive, which is, of course, optional, and it protects you against non-collision accidents. Mwaka, theft, bajibie, vandalism, bajibie, nemolina, ingida mwaba na babichi, natural disasters, omutiku jukubie. So it covers damage to your car beyond accidents. Netuita comprehensive. Then, netubera ne medical payments coverage, which is also optional, covers medical expenses for you and your passengers, regardless of whose fault. And it may include funeral costs and lost wages. And then, netubera ne jebaita gap insurance, which covers the difference between your car's actual cash value and what you owe on a lease or a loan. And it's useful for new cars with significant depreciation. So, ebyo byebika bya insurance coverage.
ebiriyo bisobola okuba mu coverage yo emu mu policy emu nga mulimu ebika oba ebintu ebiri insured ebyenjawulo. Okay? Naye njagala twogere ku kye bayita bodily injury liability coverage. Ebiseera ebisinga bodily injury liability coverage eri very important naye tetugifaako. Lwaki tetugifaako? Kubanga nga bwe ngambye nti okituguza insurance si lwakuba nti tugyetaaga wabula lwakuba nti yatteeka. Kati njagala tugigule olw'okuba nti tugyetaaga. Now, kibaita bodily injury ecoveringa ki? Ecoveringa medical expenses. If you are at fault in a car accident, no injuring someone, bodily injury egenda covering their medical costs. Kitegeeza, oyitinze omuntu bamudusiza mu ddwaliro. Gw'oli mu nsobi. Ani agenda osasulira emergency care, hospital fees, follow-ups, medical equipment like crutches. Hey, my friend, walina okubaawo abisasulira. Ye oli gw'olwaziza takaayana. Kyova olaba nti oli ojja mutomera asigale nga alwala nga mutuufu si mulwadde naye ng'agamba nti nze ndi mulwadde. Nze mpulirawo nze wano wannuma. Because waliyo alina okusasula. Kati alina okusasula y'ani? Ye gw'ali mu nsobi. Ogenda amusasulira lost income. If the injured party can't work due to that accident, then your coverage egenda mu compensating for their lost wages. Then sometimes funeral costs in the unfortunate event of fatal injuries, it can also cover funeral expenses. Pain and suffering. If the injured driver or passenger experience long-lasting emotional trauma, nuclear trauma to inabo ojipima. Bodily injury liability can provide that compensation. Trauma to inabo ojipima, omuntu aganze nze kuva mweri accident. Twaliko na accident ne munange. Naye buli lw'ovuga emmotoka nga atuddemu aga. Naye odduka nnyo. Eyo trauma. Katoina bw'ogipima. Kati omuntu oli asooka nze okuva bwe yantomera nina trauma nze mpawamuka ekiro ne ndoota kati eyo compensation ogenda gisasula. Then legal fees. If the injured party decides to sue you, the coverage helps cover your legal defense fees, court costs, judgments, and settlements up to your policy limits. Now, njagala okwata kagamba kakasembyeyo. Up to your policy limits. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti bodily injury liability yo eyina weekoma nga tegenda sukkawo. Naye omuntu ono gw'olwazizza ng'omutomedde. Ate ye singa ayitawo mu kulwala kwe kikomawo wani wo awe wali very important bulijjo wetutatera kutunuulira. Now ku insurance yo ojja kulabako akantu akagamba 100, 300, 100. Kitegeeza ki? Oba kayinza okuba nga kagamba oba 10, 25, 10. Bw'oggyayo olupapula lwa insurance y'emmotoka yo
Kitegeeza ki? Kitegeeza nti emmotoka yo bwebanga erina 100, 300, 100 kati ezo bazibalira mu thousands. So kitegeeza insurance gy'olina ecoveringa up to 100,000 per person and 300,000 per accident for bodily injury liability and up to 100,000 per accident for property damage liability. So as a number satu, baziita split limits mu insurance as a motor car. Buli namba eina kyekola ki kye representing nga bwe nkugambye. Enamba esooka in this case 100, enamba esooka eyiye eyinza okuba nga ndala. Kati nze just nkuwadde example ya 100, 300, 100. Enamba esooka ye 100 kitegeeza nti singa otomera emmotoka ng'erimu abantu. Okay? Bodily injury ey'omuntu oyo ey'omu ku bantu abo eya buli omu bagenda mu the limit they can use is that amount you have. In this example, 100,000. Kitegeeza singa motoka singa obeera mu accident n'okoona abantu ng'emmotoka erimu tugambe abantu bana. Okay? The maximum ze bawa omuntu omu yeyo figure esooka. In this case 100. Now the maximum ze bawa toto y'abantu yeya wakati. Eisembayo ye figure eya property. Now nakwade wano example. If one of tugambe nti obadde ofunye accident n'abantu emmotoka eri gy'okoonye erimu abantu bana. Jjukira omuntu gw'okoonye asobola okulwala nga naye talinaako kiwundu. Nayoga nti mulwadde naye omutwala ne mu ambulensi mu ddwaliro biki ng'alina injury oba afunye internal bleeding oba afunye biki. Now tugambe nti omu kubo oba driver oba ani bwe bamaliriza okumujjanjaba na biki yeetaaga emitwalo 15 nga naye gwe insurance yo egamba 100 wano ewasooka, kitegeeza nti insurance egenda kusasulayo emitwalo 10, 15 giva wani wo nkaddemu kakunoge. Ebiseera ebisinga eno enamba eno ebeera na ntono eno. Fe tubeera na ntono nnyo. Tebeera na 100. Ebeera oba 20, 20, 50, 20. Bw'oba olina 20, 50, 20 kitegeeza nti buli muntu maximum ssente insurance yo gy'esobola omuwa gimitwalo 200. Nti singa kamutanda n'alwala expenses ze neziyita 200 ne gituuka 500 esatu ogenda zijja mu nsawo yo. Kati ngo kituyombya nti ate insurance yange ogamba tebansasuzza kubanga tobitegedde. But ate singa tugeze mu motoka tugambe nti olina 20, 50, 20 emmotoka gy'otomedde erimu abantu bana buli omujjukira bamuwa maximum 20, maximum 20 then maximum ya bonna bonna ng'obagase tebalina kutwala kusukka ezo eziri wakati. So mwene example gye nkulaga wano is 300. Mu example gye njogerako eya 20, 50, 20 eba 50. Kitegeeza nti maximum tebasukka 500. Kati singa kabatanda bonna bwe bagatta ne babanga okubajjanjaba kitutte 10,000.
kabalansi ako abiru kagenda kukola ki Nwanze. kujewo njagadde ekyo tukitegeere. Then eno esembayo ye ya property. The amount your insurer will pay to repair another person's vehicle. Bisinga olina 20 naye ng'okusasula emmotoka ye kyetaaga emitwalo ena otomedde emmotoka y'omusajja by'emmotoka kyezebbeeyi yani sibitegeera nnyo. BMW namande yaŋŋambye bwe basi ya bbeeyi gwe otomedde emmotoka y'omusajja ey'ebbeeyi okugijira yeetaaga 500,000 naye coverage ye ekomya ku 2. Eno namba esembayo. Then kagundi bagenda kakola ki? Kakuweereza. So kiri very important okutegeera ennamba eyo. This is an example. Singa tugeze nina example bbiri wano ze nkuwadde ze njagala otunuulire. Omuntu ono asooka wano alina insurance eriko omwana we ne mukyala n'omwami basasula dola 7. Then nono aliko ye ne mwami. Okay, it's example bbiri ze nkuwa. Naye kye njagala tutunuulire okusinga n'abakowanisa omukono. Kye njagala tutunuulire. Yes. Kati bwe tuba nga ezo bikale weri naye n'abantu bange nabo bali injured. Kati ani insurance yange eba ecoveringa family bbiri bali lebano kasta toto tesukka toto kali aka wakati then jukira nayogedde ojukira nga njogera ku personal yes nay okay simanyo sichitegede obaye ojukira nga njogera ku PIP personal eyiyo gwe nga gwe kitegeeza ekwata ku gwe eno saidiyo personal injarezo. So eyo ebeeramu mu insurance nga nga gyewandiise rider. Ebiseera ebisinga etunuulira omuntu oli gw'otomedde oba third party gyewandigambye nga third party. Third party could even be omuntu gw'olina wano. But the coverage, ekisinga obukulu, the coverage ye tesukka eyo body injury kyekavaringa. So bw'alwala okusukka awo ka pocket. Now, mu example eno gye nkuwa wano. Omukyala ono oba omwami ono n'omukyala we n'omwana basasula dola 798 mwene eri ku left. Naye bw'otunuulira ku body injury yaabwe, okay, basasula ogiraba body injury basasula baina 250,000 per person, 500,000 each incident, and 100,000 for property. Kitegeeza bwe babanga batunuulira ku insurance yaabwe ebeera ne 250 stroke 500 stroke 100. Okay, kati nembeera n'omukulu ono Sam Good wano ye bodily injury ye eri 15,000 each person and 30,000 occurrence and 5,000 for property. Chitegeza nti ono singa atomera ono omukulu ono singa kamutanda na atomera
buli muntu nkuwali baatomedde ali covered by a maximum of 1,100,000. Ya ina PIP. Naye buli muntu oli ku baatomedde aina maximum 1,100,000. Kitegeeza singa oli alwala nga yeetaaga 1,400,000. Yo insurance egenda kusasulirako paka gumu kitundu bagaye mukulu anti kalimiti keeko. Then singa ate mulimu abantu bangi mu mmotoka ye, buli omu bagenda muwa gumu kitundu but maximum is 3. Kitegeeza singa babamu basatu omu agenda afunayo gumu mulala oba gumu gy'esatu maximum gye bagenda obbawafu pa occurrence pa occurrence kitegeeza ku accident lwebaddewo ku olwo maximum is in this case 3,000,000. Singa okubajjanja bakyetaagisa 10,000,000 kitegeeza bagenda kukomaweewo biiru egenda kujja. Jukira tulimu proper protection insurance very important. Njagala otunuulire oyo kati otunuulire n'ono. Ono singa afuna accident n'atomera omuntu omu ku saidi yeri aina 2,500,000 maximum. Maximum 2,500,000. Then each accident a covering a total maximum 5,000,000. Kitegeeza nti oli ne bwalwala ne bwe balwala bonna bonna kyangu nnyo okubanga insurance egenda kukola ki kuba kavaringa. Then singa property eyonooneka the maximum gy'agenda okufuna is 10,000,000. Kyokka ono munnaffe maximum ya property yabadde sente meka? Yabadde 15,000,000. What is the difference? The difference is ono yagula insurance kubanga yateeka ono n'agula insurance kubanga ajeetaaga. Guess what? The difference in the cost is actually very small. Mwebye bibidi. Difference eri mu sente naye in actual sense eri very small difference eri. Naye ffe tugamba mpaayo etanyigiriza ennyo kati n'oli nga naye abala ng'akuweta akunyigiriza ennyo. This is very important okutegeera because ebiseera ebisinga ogula buguzi insurance. Ensonga lwaki tugaa jangu ku ofiisi. Bw'ojja ku ofiisi yaffe wano n'ojja n'eggundi yo bw'eti tugiraba ne tugamba okay olina bodily injury ya sente bwe ziti ate munange tusobola okuyamba ne tukyusa ne tugijja ku eno oops sorry ne tugijja ku eno ne tugiza ku eno sometimes mu kampani y'emu gy'olimu. Because company nyingi ate era tuzirepresentinga. Kati fo obuzibu bwaffe kugamba nti ebyo bya bannayuganda Kapalaga abisomesa mu Luganda kitegeeza bya bannayuganda nedda nze just mbizabuza mu Luganda. Kino kyenjogerako
ekya body injury tusobola okikuyambako ne tugikyusa okugijja kweno okugizza kweno sometimes ng'ate ne kampani y'emu. Now buli lw'obeera mweno bw'oba ogenda okyusa insurance ng'oli kweno entono kyebatunuulira kyekiri kye nagambye nti oli high risk. Oli high risk kitegeeza bw'oba okyusa insurance, insurance egenda kubeera high kubanga oli high risk. Ka tusobola okuddira eno insurance yo wako nkabagambe nkabagambe tusobola okuddira eno insurance yo mu kampani y'emu gy'olimu ne tukulaga engeri y'okusaba bagikyuse edde ku levo y'eno. Ok, then okyuse insurance odde mu kampani endala kakati ate osasule ssente entono oba ntegerekese bw'ojja ku office wano tusobola okuyambako okukyusa eno coverage ne tugijja ku coverage gy'oliko tukubuulira kyakkola gwe olina okyekolera n'ogijja ku body injury eno n'ogiza ku body injury bweti. Ok, then bw'omala ogikyusa n'osaba mu kampani ya insurance endala n'osasula less money. Bino ebintu byonna ebinamunaiti nange nali sibimanyi nange nzize biyige togaa ndi mugezi mbiize kati ensonga lwaki tubaga bambi mujje tusome munnange jangu tusome munnange jangu tusome George bambi jangu tusome Miruka jangu tusome munnange ne tukuba amasimu n'otuggyako n'otulimba n'okola ki because bino ebintu bikulu nnyo. This is how we build a strong financial foundation because tekigenda kugasa kufuna buzibu ng'olina coverage ya 1,100 ng'omuntu akoze ki kyovola sometimes bagamba nti kiro omuntu waakiri afe gw'otomedde okusinga ogenda okulwala kubanga ebyo byonna byonna ogenda bisasulira. Now imagine okujjawo ngo nga nti wonaola atafudde ng'oddako emabega ng'okomawo otherwise ogenda asasulira obulumi bwe out of pocket lwaki tewawuliriza. Kyetwogerako now kiki kyenjagala okusembyayo wano ku nsonga eno car insurance with no insurance car accident with no insurance kiki ekibaawo singa emmotoka teyina insurance. If you are in a car accident and you do not have insurance coverage, the outcome will vary. First of all, waliwo legal penalties. Mu buli state, of course, okujjako New Hampshire, the Great, ne Virginia, you must have, mu state endala, you must have at least some liability insurance coverage. In fact, not having coverage would result in legal penalties, omuli license suspension, fines, n'okusiba oba n'okutwala emmotoka. Singa ovuga emmotoka nga terina insurance. Mwami Kibirige, ompulira? Kibirige musajja wange.
yali awuliriza nnyo omusomo guno ng'ali Uganda. We yatuuka wano n'agamba nkunoonya mukulu, gwe gwe neetaaga. Era kati musiimu muzibu. If your state requires car insurance and you are at fault, you may require to provide compensation for any damages you caused. If your state is a no-fault state, all drivers obtain compensation for minor injuries from their own insurer by filing a claim under their personal injury protection. You could be held responsible for property damage costs yourself, though. And if injuries were serious, the other driver could make a claim against you to recover compensation for medical bills, pain and suffering, emotional distress, and lost wages not covered by the personal injury protection. If your state is a fault state, you can be held responsible for covering all crash-related costs, including medical bills, lost wages, pain and suffering damages, and emotional distress damages, regardless of how severe the injuries are. Jukira nkugambye wali nga njogera ku bodily injury na biki. Omuntu ono ayinza okuba nga nze sikola. Maze bbanga. Akasente oyina okukategeka. So normally, your insurance company would pay your legal bills and cover damages, and the driver sustained up to the policy limits. But if you don't have insurance, then guess what? The other driver can try to collect from you personally. Singa ofa nga gwali mu nsobi aye tobadde na insurance, your personal assets might be used to cover the liabilities resulting from the accident. Nkadem, singa kakutanda n'ofiira mu accident yeyo ng'ate tobadde na insurance, omulambo gwo ogugenda kigwako. Because your personal assets might be used to cover the liabilities. So, y'ensonga lwaki okufuna insurance banyabo ne basebo si kwejalabya. It is a necessity. Jukira, tuli mu kuzimba financial foundation. Nagambi. Okuzimba financial foundation tutandika ne proper protection. Highlight the word proper. And what else? Highlight the word proper. Kitegeeza nti oteekeddwa okubeera ne protection. Nkugambye kitegeeza insurance eno protection. Gwe buli lw'owulira ekigambo protection omanya boogera ku insurance. Naye ekigambo proper, ekigambo proper kitegeeza nti protection eyannamaddala. Oyina protection eyannamaddala ku mmotoka yo singa ofuna obuzibu olwaleero. Oba obadde okimanyi nti omuntu singa okufuna accident olwaleero yadde oyina insurance, okyasobola okuba nga ogenda kusasula out of the pocket, okusasulira oli omuntu omulala. Obadde okimanyi nti bw'ofa ng'obadde tolina insurance, tewaliwo insurance ekavaringa
damaged property yali gw'okoonye nga gw'oli mu nsobi tekibagaana kujja ku bintu byo. Ebintu ebyo bikulu ensonga lwaki tubyogerako, ensonga lwaki tukuyita ojje mu misomo. Bino togenda biyigira mu lunaku lumu, nange sibiyigira mu lunaku lumu, nkugambye n'essaawa ya kakati nkyasoma. Era ekintu ale Vegas kusoma. Enjawulo nti buli lwe nsoma nkomawo ne nkola. Wano bye mbawaako bye mba nzijjukidde. Kati ensonga lwaki nkuyita, naawe ojja ogende weesomere. Tobeera awo kugamba akamulinda olwokuna. Nze we mutegedde olwokuna, aye olwokuna abinnyonnyola, omwana abinnyonnyola mu Luganda baaba. A'a, tugende naawe obiyige, nange waliwo Oluzungu nange ssebo we lutuuka ne Lugaana. Erifaazi, tugende Vegas. Tusome. Jida ye manya agenda. Nchala Hope, tugende Vegas. Milka, Vegas. Nchala Olga yakomyewo. Nchala Olga oli otya? Mbuzaako. Nchala Olga oli bulungi. Nchala Olga twagenda naye. Ewa? Texas. Hawaii. Twagenda naye Hawaii naye awe nako mumulaba, sadda mumulaba. Yatereka sente abadde alambulansi yonna. Kyala Olga. Netiwaka yo si nnungi. Wangi? Yeah. Oli otya? Nkuwulira kati, oli otya? Nze ndi bulungi. Buwambulako okuva Hawaii, siddanga mukula. Nali ntambuddeko. Kulikayo. Kale, tunawuliziganya. Netiwaka era kawoli si nnungi. Tunawuliziganya. Okay. Simanyi oba waliwo alina question. Naye nga bwe ngambye, kwatagana n'omuntu akuinvite nze wano, akuleete ofune olupapula olwo lwe bakuwa ku insurance yo, ojje tulabe body injury yo eri etya. Body injury kye kintu ekisinga obukulu ku insurance. Naye ebiseera ebisinga tetukifaako kubanga tetukimanyi. Mwami Mukalazi, tubuuzeeko unmute nze. Yebale gyonna ssebo. Yes, ssebo. Nabawuliza bonna bonna mbatumidde. Yes, ssebo. Kumanyi bweyogedde erinnya Kapalaga nsoose n'engwe n'enfa enseko. Kwa gw'oli eyise. Ntebo lyange. Linnya ddungi naye olumu lisesa. Ate lwaki? Ojuka omusaayi gwe bayita Ishuli. Linnya gye eri naye nayo lisesa olumu. Naye kati bwebyo bye banjaga kubanga abuuza bibiri. Kati ekisooka ebisinga bwe mfuna insurance mbaga full coverage. Kati ne bagimpa n'ebintu bingi ebimu byogeddeko byendabye comprehensive zonna bodily injury yandaba 225 gye gibeeramu naye nga sibagenza mbaga bugenjega full coverage naye ngenda okulaba era ze busente ze bateekamu okusinga nzijuka nga 125 500 kuba ngenda kibeera akantu kanga kuwagamya ennamba ezo mmale okuziraba bulungi era njakukubira nga ennamba ezo nzirabye.
naye namba ezo zirabe yes nenge usebisinga zimbaga full coverage chika bo baba manyi ekyokukola sometimes bamanyi other times baba tebamanyi gweno baba tebamanyi because bwonoga bwe bakuwa that gundi nene oyinza ojitya yeah kituufu. So katioli sometimes agamba okay I got a full coverage because mu full coverage chitegeza nti ogamba nti oyagalira mu zili riders zonna zenjogeddeko yes okay riders oyagalira mu ya liability oyagalira mu PIP ya personal yes, injury oyagalira mu yes. Probably collision oyagaliramu oyagaliramu comprehensive oyagaliramu naye buli emujjukira buli ekyeyongeramu nga tekyandibaddemu okisasulira ekiba kyeyongeddemu yes so kati kisinziira oli ayinza okutunalaga naye ono bwe naamugamba bwezi ti ajja kudduka kamuwe coverage akuweeyo naye because body injury kyangu nnyo gikuwa because ye erina okubaamu naye kyangu nnyo gikuwa n'akuwa coverage entono n'osigala ng'olina full coverage olina riders zonna okay naye nga body injury ntono ontegedde olina body injury naye nga eri ku 20 50 20 naye ng'olina collision olina comprehensive olina biki ebyo byonna so yensonga lwaki njagadde oku highlightinga ku body injury eyo ozontegedde simanyi sirisa oba avuddeko bubi simanyi okay waliwo alina question endala bannange nzizeeko ssebo ye ssebo ompulidde bye njogedde nkuwulidde mbayo nambiwulira kati for example ebiseera ebisinga okay abantu bafuna insurance depending on your driving record yes bayinza okugamba nti gwe ojasasula ssente nyingi olwomu bayinza okukusaba up to $5 yes kati bakusaba ebitaano kibategeeza nti bakavalinze bonna bwe baagala okukavalinga byonna byonna ebyo bamanyi nti bya mutaano babiri kimuba bakikavalinze waliwo ebiri mandatory nga byo mu polisi ebirina okubaamu ebyo bye bakavalinga kasita tobagamba full coverage kati wawonze gwa mmanyi era ngaoli mu ku bantu lwomu abasooka ne drivers record embi oli gwe basaba $5 omwezi anti drivers driving record ematalinga ku ssente z'osasula naye essente ennyingi tezitegeeza nti olina full coverage nti olina buli kimu wabula sometimes esobola okuba nga kivudde ku driving record yo olinamu accident nyingi bagenda kwongeza ssente yadde tolina full coverage oyinza okwesanga ngaomuntu atalina full coverage ate asasula ssente nyingi okusinga alina full coverage at one incidence because ono probably alina accident nyingi oba tannavuga bbanga ddene oba bwe kityo so price esinziira ku coverage z'olina naye ate esinziira ne ku driving record yo yes ya webale nnyo bibe byange webale nnyo mina sem twesange Vegas era tujja webale nnyo waliwo alina question omulala bwaba tewali alina njagala omukyala gwe bayita Hope mbuze yes Annette I'm sorry coach nnina ekibuzo omuntu asobola okwesabira bodily injury insurance ye gyawulira nti asobola yes yes osobola okugamba anti kyekyo kyenjogeddeko nti bw'ojja wano ne tukebera body injury eyo tukubuulira what to tell them gw'olina ogyesabira however what to tell them is very important and how to tell them kati ekyo sisobola kigambira wano naye tukubuulira engeri gy'okubabuulira ne bakyusa coverage yo because bwe bagikyusa most of the time ssente zigenda kweyongeza
naye ezo sente okweyongeza ate ekyo tolina kitya. Osobola okufuna body injury ku sente z'obadde osasula naye ate nga body injury yeeyongedde. So kati ekyo kyenkugambye nti bw'ojja ku ofiisi tukubuulira ekyokukola. Okay. Kati n'ekibuuzo ekirala ekika ky'emmotoka n'obupya bwayo buditaminingako insurance eyo bodily injury oba newemba nga nina emmotoka nga nkadde nnyonyonyonyo nsobola okwesabira ze kyempulira kye nsobola. Osobola okwesabira body injury gwe kasita ogamba njagala body injury maximum weight limit weight. Nzizeemu ebya car insurance bintabulamuko simanyi oba balala bibatabulamu naye lwaki omuntu wabeera ne car insurance kale mbifunye sibitegedde bulungi naye kale nze ndowooza ndi covered ne ntambula omwaka gwange mulamba lwaki bansasuza mwaka lwaki sigamba ngenda kuba covered myaka 3 oba 5 oba 10 because balina okutunuulira coverage, balina okutunuulira driving record yo within a year. Kati bwe bakutwala emyaka 3 n'okoonakoonakoona nga bw'oyagadde ssebo balina okurevisitinga gundi yo within mu mwaka avuza atya, tolina speeding ticket, tolina ovuza otya. Naye kisinga okuntabula ne bwe mba nvuze bulungi insurance yongera kulinnya, kiki ekirinyisa ka insurance? Sometimes it could be the cost nga ekyuse generally mu state. Sometimes they should be able to explain that. Sometimes it's general. Bobanga toina chichuse, sometimes it's just general. Kati, okay. Ngeza kukitegera nesitegeza kukitegera. Kubanga, weri nya eno kati zile ngamba akangende kweri. Ani wengenda kweri, nebampa akantu kempulira nti nsobola kafoldinga nga tekali nye. Niyo tinga coverage ye, mukati variations ezo zinsumbuwamu. Chiringa enyumba zosulako ne ebbeeyi yaazo yeemu enyumba endala. So coverage gitunuulira nti sometimes it depends on the company. Now again, that's why you come ne tukuyambako kukola hizo quotations because nga we ngambye we have so many different companies ze simanyi na kumanya. Okay, when we run those quotes mu companies ezenjawulo, then you can always get eri cheapest ate nga ekuwa kyoyina okuba nakyo. Okay. Namanda alina kyayagala okugamba wange. Okay. Namanda adanga nti ba agents be ba hiking a fee sometimes. Kyava kugamba nti bw'ojja wano tukugira insurance kubanga tetugenda kugamba nti bagenda kuba nga bakola ki insurance ezaffe kati ba agents gye tugenda nti negende wano bebaba balinako fees ezaabwe. Actually, bino ebintu byonna ebya car insurance ebiseera ebisinga wano tubikolera bwereere. You don't pay. Yes. And we are not paid for that. Ensonga lwaki tubikola? Kubanga twagala osavinga essente. So, nze kinkola bulungi okuyambako okusavinga
some $100 probably zoba dosa oba let's say oba dene coverage ngo sasura dollar lukaga noda kubina right ebe bibiri ebisigaddeo no bifuna mu insurance oba no yongereza ku insurance oba no yoteka ku emergency fund ekyo chinkolera remember we example katika mbawe example, kati motoka yange yafuna accident ya mani umwako guwede. Chiba chitegeza insurance yange yali nyanyo kubanga accident baji, insurance ya tukatula. Gamba tu wafuna accident. Kie, motoka yafuna katweje mtu gami motoka yafuna. Kare muka mwako guwede mukama yatuyamba na tuonya. Hey. Accident yali really fatal. Ntine motoka baji kulie mituare vili muru kumi mubitani. Katia. Genda kukamera. Okay. Kati nti mukama nakisasira natuwonya eyo accident. Naye emotoka okugikola bagikolere mitwalo ebiri mu lukumi mu bitaano. In fact, Mike bwagamba omugaso gwa insurance nti okutegeera kimaze kubaako. Baali nali nisasulira dola lukumi lwenda. Naye bwe yafuna accident bagikolere mitwalo ebiri mu lukumi plus. Naye echo chaji ate koste erante erana bwone bagamba sente bwe twatuuka ne zibanga zigenda kulinnya nnyo nti bangamba dola kasanvu by the way okusasula insurance generally nsasula olukumi olwenda ne mwaka guno ne bagamba dola kasanvu ne ngendo wa agent owokubiri kyokka omukyalo ono agent ndudde naye okumala emyaka ena nze nga mmanyi sente insurance bali be balina sente mpitirive nnyo. Kakati, nengende wa agent woku. Nehebo tuwa agira wano, ntuga wate hakati. Netuda. Kwe korelechi. Sida chichiche no nyamba agent. Ngana yo nori ya ngamba in fact kakaga luenda. Na gamba, yye chito nenyo chensoboro kuwa kakaga luenda. No nye zaburi wa munga mku, no nye zaburi wa munga. Nehebo tuwa agira wano, kwe nateka mu insurance yangi. Na jise, msasula enkumi nya. Olite, enkumi nya. Yes. Enkumi nya. Olide. Ate mbutufu nti ne bibiri atano babi nziriza kubanga eno naje. Bali be bango baba ali bamanyi. Gira kubona bona. Na ye ekwechecho Michael chagamba nti o savinga. Ekintu kiwandirowozeza nti no. So, si insurance companies zezitusera naye bali bannaffe abalala bakolaki betuyitamu ate nga many times most of the time tewali akikola nti agenda direct era fenna tugenda mu ba agents. Okay. Cross. Yes, sir. Kakati, so yanziza nyo. Cross, wanisa mkono. Yeah, njogela. Yeah. I am talking. Wanji. Cross, simu yujaji kasuka. Ufuneo kusimu endara. Ene simu yudia lete. Tito mpulida. Yubasa, chotu jaisa akabu. Kusondele. Neda sebo saga la kabu. Kativaa kodeko kwa te tukuulida. Shoot. Nedda prosi yetu muli da neye gwe coach gwe gwe unmute yourself. Bwagubanga gwe mulundi gwo gusoso okujja wano. Linda akosebo linda. Kwaniriza nnyo we bali nnyo. Ngenda kuteka ko link wano jenja galo nzijulize ko. Switch to different language. Linda konanga na wanisoko. Ngina teka link. Yes, prosi. Okomyeo. Okomyeo na yesu miangetebe. Siye inechizi. Vosima nyilu wachi linki ya muembeda nechizi. Temu mpulida? Tetukulida coach. Goi kovu zivu. Tukulida nze nkulida. Meo. Meo tiyo. Nze nkulida. Okay, prosi kati nkulida nangi. Neru limba desi kulida. Yesu miangetebe. Siye inovu zivu. Linki yeweda kovu zivu. Na yetu weyanzi za tuweyanzi ege.
lwakuba natuseemu leeti ndoza neero neerabiridde ddala oba kyekyampugudde I don't know naye nsanze omusomo gunaatera okuggwa naye mubadde mukoona kukya okujja ku ofiisi kwofiisi awo kakati ffe abatasobola kujja ku ofiisi tuyinza kukola tutya kukuba kasimu abatasobola kujja ku ofiisi yensonga ddala yensonga first of all nga we nagamba ffe tukola across the country so ebiseera ebisinga zoom yajja ebintu byonna byonna biggwera ku zoom ebiseera ebisinga so bw'obanga oli wabweru wa state okujja ku offisi ntegeeza tu contacting us ne prosina ennyini akimanyi nti byonna tubikolera ku simu abuuliza mu bantu balala nti nkimanyi naye muli wemugamba era mayiko bwagambye mbuuliza abalala ya abuuliza abalala naye prosi osobola naawe okumbuulira ku ka insurance wangi sebo njagala ombuulire ku ka insurance because I know gw'omu ku bantu betwayambako wantu ekya ka insurance kyoyogedde nga bw'oyogera ntadde link mu chat bw'obanga gwe mulundi gw'okusoosa okujja wano gigendeko ogijjuze chat genda maaso ekyamazima ekya ka insurance kimatalinga ebintu bingi oluusi byetubadde tutaddeeko mwoyo nze nina emmotoka bbiri eyange neya muwala wange eya muwala wange nkadde myaka ndooza 2018 no 2008 kaakati eyange mpya so nagenda nembeera nga nfunyemu insurance ng'erinnye n'erinnyira ddala paka 2005 nekimu it worried me neŋŋamba nedda kati nenzija mu ofiisi nembabuuza bwe nababuuza ne bandagirira ekyokkola eyali erinnye mu 2005 olwokubanga bwe nababuuza insurance yange nengibuuza lwaki insurance erinnye ng'ate every time we renew nina driving records ennungi lwaki insurance erinnya ne baŋŋamba costs zeeyongedde era nga Michael bwe yabadde agamba kati ekya cost nembagamba but still era eri waggulu nnyo newankubadde costs zeeyongedde munyongezaamu dola 10 kiramba that's a lot ne shopping around nenemwa okufuna naye bwe nagenda mu ofiisi ne bannyinyonnyola nti olw'okubanga muwala wange yali yakoonako ko emyaka nga gigenda kuwera 3 emabega kati ng'ekyo ekintu kiri ku records nga buli lwen shopping around bajjayo records ze balina ku insurance gye nina kati ne babalirwa okwo kati paka bwe baŋŋamba ekyokukola ne baŋŋamba since eri mmotoka eri nkadde ya 2008 ky'oba okola gijjeeko disable collusion nenzijjako collusion bwe najjako collusion sente zange ne ziddayo wansi nga ze mbadde nsasula ensonga lwaki twagamba okujjako collusion kati olw'ensonga okuŋŋamba okujjako collusion olw'okuba nti emmotoka eri yali nkadde ne baŋŋamba emmotoka eyo engeri gy'eri nti nkadde bwe bagikoona bagenda gitotolinga kati bw'ebanga insurance egenda giwritinga off ne bw'oggyako collusion still emmotoka ye bagikoona era insurance ejja kukavaringa because olina comprehensive kati ne baŋŋamba sasula comprehensive yokka bwe nagenda wa insurance wange nemukubya nemugaa njagala kujjako collusion naye impact eri etya nanyinyonyola naŋŋamba yes emmotoka bw'efuna obuzibu tugenda giwritinga off kaakati era comprehensive esigala ekukavaringa kati nemugamba ajjako collusion ne wevinga off dola 10 kiramba nensigala nga nsasula sente dola 375 so kyannyambira ddala kati njagala ogambe nti ensonga kubanga wajja mu ofiisi kubanga najja mu ofiisi kati mwekyo nti
ebbanga lino lyonna yasasuliranga kolinoni naye ate nga agamazima nti yali asasula yabwerere nti era singa yali afunye accident eyemunaye nga bazimusasuza nga agisasula all that time nga agisasulira fonna. So webale nnyo Prosi, kinyambako bintu ng'ebyo nno binyamba okuba nti bye njogera bituufu. Nkyala Justin, ndaba unmute nze, olina kibuuzo? Nina kibuuzo, nyinza okuba nga nakimisi nze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, and I greet you all. Nyinza okuba nga nakimisi nze kubanga ogibreaking nze so much. But again, waliwo webakuwuliza nti actually nogamba nina total coverage. So webambuza bwe mbanga nina total coverage, bino byonna ebya bodily something byonna mwebiri ogamba mwebiri I lost. Oh, so that is what total coverage is. Yes. So, naye limit kyekikulu. Mwebiri byonna byonna bikavaringa, naye njogedde ku split limit, kyebayita split limit. Kyebayita split limit kitegeeza nti nno insurance ekavaringa this much singa okoona omuntu tumuwa maximum this, toto y'abantu tubawa maximum this, then property tujuwa maximum this. Awe wali difference naye nga ebeeramu. Okay, I got that. Kati ate bino ebirala ebiri optional byogambye biri optional nabyo mwebera total coverage, then biba bigenda kyebayita toto. Thank you. Yeah, nti okavaringa buli kimu literally. Kizibu kumanya literally means. Kakati office eriko 83 Cambridge Street. Thank you. Ebalington. Kale webale nnyo mukyala Justin. Boss lady mbuzaako. Yala boss lady, I am George Florence Milka Mubiru, in that order, mtubuzeeko katono. Boss lady Jolly. Boss lady egambye can't talk. Naye omumanyi boss lady. Boss lady, can you fill in the link? Tutegere gwani? Babi singa boss lady, olumu otuyamba n'otubuuza kuba tu. Agambye ali ku mulimu ndowooza tasobola kwogera. Naye juzaamu link eyo. Link njitadde mu chat. Okay. I am. I am, tubuuzeeko. I am Mchala Milka Mubiru, oba Milka abeera ndoza mchala. Milka Mubiru, tubuuzeeko. Mfano Milka, tubuuzeeko. Amina, niyabo na patikula msizani. Ngoli wansi nyo mama. Ndi kumulimu. Oli kumulimu okubaka mbolira. Ano mchala Milka. Mchala Milka, egwa mwise. Mchala Milka, oinaye chibuzo oba oinaye byotegedde ku byetwogedde. Mbitegedde bisinga n'ekyaka insurance. Nange kyantuukako nti is it last year baalinga nina very good driving record since I came in 2018 nenfuna emmotoka 2019 nga nvuka bulungi sifunangako accident nothing like a ticket naye nga insurance yange ng'erinnya neŋŋenda nange nembabuuza engamba muli ku kyata olwo ababeera ne all those things on their record. Nebangamba last year nti insurance zaalinnya baalinnyisa naye nze kyenakola kwe kujjako some of the things nti eyo siina total coverage eyo okuba emmotoka yange enkadde n'ensigazza nti
in case oba nfunye obuzibu bakola bwe mba nze ndi mu buzibu bakole yani gwe mba ntusizaako obuzibu yange ne batagikola kwega nenkendeeza ne nsigala ku ssente nga ntono ddala less than $100 but I think when I get a new car I can always put on what total coverage Emmotoka empya osuubira gifuna mu bbanga ki because mm-hmm. what you're doing is very dangerous we nfunira ssente ezimala ogule emmotoka empya like maybe this year and over next year beginning because kitegeeza tolina gwe coverage yiyo yeah sina yange kubanga baali banyongeza buli kaseera n'ekirala talina yiye naye kati ye coverage ye ekoma singa damaginga emmotoka y'omulala what about omuntu ng'afunye injury ekoma bodily injury ye eriki ogimanyi ekyakuwulira maama amiko obuze mukwano ombuzeeko simanyi oba netiwaaka ebuze naye nga first of all I know nti no sometimes sente that's why again come to office jangu ku office mukyala Milka kubanga kiri very dangerous okubanga tolina insurance oyinza okugamba nti ngenda kusasula let's say extra $40 ate ne bakoona nga singa okoonye probably bandikuwaddeyo 1,400 kakati ate ne bakoona nga ne batakuwa yadde ate nga mu time eyo toli ready kufuna motoka so ebyo biri very important ensonga lwaki protection is very important naye nja kusaba ogyeko ku office mwami George ndabye wano ogambye nti nno oli ku mulimu weebale kubeerako naye nkusaba ojjuze list eyo ojjuzeemu naye nja kwetegereza bulungi insurance yange kye nkusaba jangu ku office n'olupapula olwo kale nja kujja ssebo okay kale weebale nja mukyala namande weebale kumpita amiina mukwano weebale kujja nyabo weebale kujja weebalire ddala mukyala Mildred nambi tubuuzeeko Mildred gy'oli gendi ssebo oli otya maama gendi ssebo naye ndi kumulimusengange sengaawo naye munange ndi kumulimu siiza kwogera ate nga ne mukama wange waali kale mukama wo mutulabire mugaye naffe tuli mu kusoma kale ssebo kale weebale kubeerako Florence kyala Florence tubuuzeeko matwork can't talk okay kale weebale kubeerako kansubye naawe ojjuza link eyo banange nga namande bwe yagambye bwe tujja ku musomo guno jangu wuyo n'abantu ebintu bino bye twogerako biri very important for everyone so buli lw'ojja wekka tekikola bulungi ng'oleseeyo munno kubanga tagenda kukola ki tagenda kumanya by'otegedde by'oyize so jangu yo n'omuntu ayige naffe im waliwo im waliwo iPhone 13 mutubuuzeeko oba tebaliiwo
Mwami Elifazi, tubuze yeko sebe. Tubulire abantu wameka bogera na Vegas. Mwami Elifazi, joli. Elifazi, kwa jaku mkulina kwa za tena nyogende. Elifazi. Ndobo li unmuted na isi kuhulira. Kati ya mpulira sebo. Nkuhulira sebo. Sebo jeba leko. Kare sebo. Uliotia hiyo. Mwetuli mpula sebo na mjeba. Mwa wale kuweleza. We wow. Mana iba uliriza wa nange mbala msiza kumwena. Amina sebo. Na mande we wale kuweleza. Sebo nao we wale kubawa uo. Mike mbade kuna ichibuza sebo chumbuza. Omuso mungu no Vegas. Njaku jamu ini box yo. Very fast. Yeah. Kwa anji yao. Sebo Vegas jogele lewa ndi. Saga la kutani na fly binga Mike. Mdangwa. Echigwera wano. Chembude mpita kumukono gogo. Nsebo lukula nga bingo ndida. Atena okusaba kwange kukirizibwe. Naye nga mwebale okutusomesa mbadde nina ebintu bye ntwala nga sifangayo budde kusoma mu polisi yange gye nsasulira. Kale omusomo guno ate gwongedde okunzuukusa ate nga simanyi nti nane powers ezibageyininga mu polisi yange. Kale nakyo kyongedde okumpaamu okutegeera bingi engeri gye mbadde sinnamabigoberera. Mpolisi yange emolo kakati gite ngenda kuddayo mbisome. Singa omusomo guno kunaaba kuddamu next Thursday. Sebo nja kubaako n'ensonga ze njagalo nyambo ttaanye oba okwenoonyeza sebo. Sebo webala okutusomesa. Las Vegas. Olefunanze gy'obasuza. Nyabo webale. Nze ngenda okusasula bonna abanasula sebo kakati katulabe bw'otaleete bw'oleeta. Amina, kama hapo tuwe romo kisa. Kari sebo wera mdozi. Mchala Deborah Balemezi. Tubuze ko mama. Deborah. Sige ya Deborah. Sige ya Deborah connect kate. Deborah, iPhone 13. Sechito, sechito, siri se, uba weba se, siya chite gende. Mchala jesine. Hey. Not so zi wandi se. Igende vichimunchi wandi se, la nage nzi chakulu wati kuluambela ya moto keyo. Wati waki chakulu chuali nso munchi. Na lwendi ja lunafulama nga tukatubira marumamu. Aye. Tusima tweyanziza nnyo bisebo byotukolera. Amina. Ale. Christine Zitabu. Tubuze ko then mchala Diana. Christine Jolie. Mchala Diana. Mbala msiza kwa mwena, alwa batyo kumukuto olwaleero. Mwebale kubeera wu. Mwebale kujate mujango kumwe yongere yongere. Mwe yongere okunyikira. Kusimanye mpereza. Coach Michael ni Pastor Namande. Tuesange ye Vegas. Amina nyabo ngalu muto nakunga mkwano ngo mukaga kunga Yana wanji kunga ngalu mwogo mukaga ngalu mwogo mukaga wona wona buli state wina wona tujja kubera yo mutwe yunge kwa bali Maryland tubalinze Green Belt
abe Massachusetts simulina Hilton yao hotel babukinze da kuyingira dola abiri zokka tezigula na lunch kali twesangeyo kale we bale mtadana nabuma zamzam kama ndi komole musoro we bale kola kale mama Angela alamusiza nnyo abakulu mwenna abasobodde okwenyigira mu musomo guno mwebale nnyo okuba abajjumbize ndowooza mukitegedde nti insurance tetulina kufa ku ya mmotoka yokka naye naawe ggwe wennyini kyekisinga obukulu ndowooza kubanga gwe okuinsuwalinga emmotoka yo nga gwe teweefuddeeko bwe bigwawo ate kiba kibi nnyo saba musule bulungi ate muteeke mu nkola bye babagambye ate muyite ne bannammwe abatabimanyi fena tuve mu butamanya neeyanziza nnyo neeyanzeeyo okay webale nnyo I don't drive yet but I have to come to 83 Cambridge Street before okay George no problem tujja kulinda sebo naye webale kubeerako bw'oba ojjuzaamu link tujja kukwatagana naawe okay namande waliwo gwesitayise olabika bonna bamazeeyo naye sina bwe natwandikkale byangu omalirize tuveona bannange tubeebaza bannyabo ne bassebo tubeebaza mikwano gyaffe we mutali naffe tetusobola kubeera nga twogera tutunuulira zuumu enkalo mmwe mutuwa amaanyi ne twongera buli nnaku okusoma naye ate tubasaba nti buli omu bwe tudda mu mazima buli omu mu ssimu yo tugenda ne tukwata amasimu gaffe nga waliwo ky'oyagala okugamba omuntu oba omuyita ku mukolo buli omu n'omusindikira message buli omu abantu nga 10 munaye nkuyita ku mukolo gw'okubatiza munaye nkuyita ku mukolo gw'okulya party wet engeri y'emu gy'okozesa okuyita abantu abo y'engeri y'omu gy'oba okozesa okubayita okulaba nti babaako kye beesomera kye bayiga buli lwe tujja ku mukutu guno g'amazima gani nti buli kye twogerako buli lunaku olukya financial literacy teri kantu bwe kati erisowa idea ebintu ebyenfuna yaffe bwe tuba twogera mwetwamanyiira sijja kugamba mweffe naba ne tuli mu booti yemu lwakuba nze enjawulo ti buli nnaku olukyukako olwenzi gy'okuyiga nyongera okuyiga neffenna tuli ba learners kati buli muntu kye twogerako buli omu kimukwatako mbadde mbasaba ba mikwano mukwatenga mu ssimu eyo ngeri emu gy'okozesa okuyita abantu ng'oyina pate gy'ogenda okukola y'engeri y'omu gy'oba okozesa okubagamba nti bannange mujje tusomengako ku bintu nga bino kubanga tewali kivuma wadde omuntu omu ekintu omusomo teguba patizani omusomo teguliiko kala teguliko res teguliko anything naye ffenna bannaye tukulaakulanire wamu nti buli lwojja wano tobulako kooyigayo ebakala kantu katono bwe kati ate ne bwe kaba tekakugasa osobola okuwulirako neiba bwe kasobola okugasa nsaba omukama katonda abakuume tuddemu okulabagana ku Thursday ejja meanwhile Friday enkya tulina omusomo ku 2 ate gwe tuguleeta nga tugogamba abo aboogera oluzungu gwe bw'oba olina omuntu wo nga tamanyi Luganda bambi enkya muyite Friday ku 5 atwegatumanya 2 atwegatteko gulyera bwetu kikuba gwa Zoom buli omu waali atufuna baguyita buli wendi nkufuna mu inviting atwegatte kenkya buli lwabanga olina omuntu omupya yenna ng'oyagala atandika okufuna the best solve mu musomo gwa finance Monday 2 muyite nsaba omukama katonda abawe omukisa obudde bwe tunaddamu okulabagana next week tomorrow mukama abeere naffe tetwerabira banne mu lugesalinge for Las Vegas wadde tubasomesa mu Luganda wano naye twagala tubenefitengako
mu misomo egyo egitugatta ffena naffe gye tujja ebintu nammwe mubeere nga tugenda ffena. Mukama bawe omukisa.